temunsondera bana mmwe temunsondera please nze mikwano gyange gye bali ente bantu bange bonna abambika abambika sijja kufa kati era abambika Ako ke katambi k'omukulu Kato Lubwama ng'akakasiza ddala nti mulamu ng'ababadde babuuza nti Kato Lubwama yafudde bannange ekituufu kiri nti omusajja mulamu era nga kano ke ka video ke akasembyeyo okuteebwa olunaku olwaleero nga ye kennyini yeeyogerera jjukira okuva lwe yagenda mu ttake abadde yagenda kujjanjabwa teyagenda kulya ssente nga bwe yasooka okukola videos ezasooka wabula ennaku bbiri emabega ba social media in-laws ne social media at large ebadde egezaako okubika omwami ono Kato Lubwama nga bagamba nti oba kituufu yafudde oba akyali mulamu ekyenkomeredde akubisembyeyo okubeera nga biva mu kamwa k'omuntu gwe babika agambye nti mulamu n'ekyokubiri agambye tayagala kuwulira muntu yenna agamba mbu bamusondera ssente lwa nsonga ayina bakwano be oba minywanyi gye minywanyi egisobola okubeera nga agimujjanjaba egiteetaaga kusooka kusonda ka ssente Kato Lubwama kubeera nga awona eyo ye breaking news Yesoba dokubera nga nkutusa ke sawa zino agwe wenna abadde yafunyeko ku information yentonotono nti oboli awo Kato Lubwama sawa zino mugenzi abagumiza amwe mwenna abantu abamumanyi abamuwagira mu sekita zonna nti akyali mulamu era nakakasa n'okukakasa okusinzira ku buvumu bwalina nti yetagenda kufa kati era agambye agenda kuvaayo mu ddwaliro esaawa yonna ekyo kiraga nti kale bambi musajja muvumu nnyo n'okuggyawo rumors ezo ezibadde ziri kutambula mu WhatsApp groups ez'enjawulo ku social media platforms ez'enjawulo ba bloggers ne ba in-laws ab'enjawulo nga bagezaako okubika omwami ono bambi nti afudde bampita viki nsinzira ku viki exclusive wamu ne Wonder Boy Yugi thank you so much for subscribing video gimpereka like ate esobola okubeera nga eyongerayo information gishyali okusobola okubunyisa abantu ekituufu dani okubeera nga bategedde ku kikyamu ate ne basigala nga bakyakibirivingiramu nti kye kikyamu tuli proud sponsored by Biva Organic Natural and Healthy Products bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga bano basangibwa ku Access Building Lubaga Road okwosaako Biva Hajjati Kaloddo ono nga ye alomba dduwa ajja kuba akulombera edduwa ensonga singa onaaba olina ebizibu eby'enjawulo ebikusumbuwa bwe ntyo bwe nkoze olunaku olwaleero mbasibulidde wano kankabongera akatambi k'omukulu Kato Lubwama nga akatiriza ensonga y'okuba omulamu ye si muffu by the way katini nnyo kenera biddo okubeera nga mbagamba ye mukulu bajje yavuddeyo n'abeera nga y'omu ku bali kusaasaanya rumors naye nga naye asaasaanya agamba teziri confirmed naye nga asinziira ku biriwo okukola analysis we akatambi kakano keyongeze Bana mmwe temunsondera please. Nze mikwano gyange gye bali. Ente. Bantu bange bonna abambika. Abambika sijja kufa kati. Era abambika ne bakwatakwata obugroup ne munsondera. Bana mmwe temunsondera.